I respect. I'm going to go to the academy. Kakati ono bweyangamba nti waliwo wano ne mugamba leta era ne bobo inaye mukagundi naye yangamba anjagalamu naye era ngenda geda kati genda kukuba kakati fulu kutida kuliranga n'omutima kukuba era bannange mwembalinze tokwata ku nsejjere toddamu okwata ku nsejjere ngenda kulwana paka nge nakusomweza mpaka ngo mwaka kuwedde yo ngenda kule maza ngenda kutu ngenda kule maza togenda kulwana choti yango towe yabaga da kodo ano tagenda kule maza ntatsomola I am Golola Moses of Uganda ndi saba lwanyi na ye bwanu abana tukuza bakuzi guno mwana muyayu gwayayuka naye nga bolaba mu Bible bagamba nti waliwo eyagenda omwana naddeyo naye nakomawo ewakitaawe okulongoosa embizi Soka tuoyo, katata fungu babi, semu, nzo mwano yu mbade mwolaba, juuzi mwana babi mkuwa kufido musite, ni mugamba jango kukua mwa akademi, kuongiri mku mkudio, ni yu bali, fungu, na yu katiariye yu, ya janagamu, haba wakete, ladies and gentlemen, sagara mune nyenga kufia kana neke. Laba, I am a hot temper. You tempering a hot temper. One. You tempering a hot temper. You're going to get a hot temper. Nenda kukuba speed runana mwatano. Nenda kukukuba.
Bible. Kubanga buli opponent chagenda ane ne chikamba tolumba majoko okitegera chinzoleya chigamba ndi mwana na chikamba togenda kulumba majoko agenda kukuba tomusobola chirungi mukwogera majoko yachikuba chagunda gunda eri ne chirimba kabaka temwaliwo ne chirimba kabaka mbwali agenda kugunda cho che chagunda gunda kati ngenda chikuba nange chigunze gunze tebetashobola lecho chimotoro era mukote buli budi tempisi mpisi mwaga lokujisibira mukatimba kamune mporogoma teberanga ke yeno mpisi tere kwangenya wakakuba bameka kumani na toli na ndi wano ngenda kugunjwa just je kugunjwa kati jangwa lokalo yimirire muko oyogere ko mukamera abantu bakura Gorola, Ode mulai olude ngo mwepikira olude ngo tawe ta kale kitano bachiti sasa omayi kirungi wano naye ngenda kukukuba chejeri abo bwana kale bwana tonda mukuyimirira ko ndikuba abantu bamukuba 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 bamukuba